Amawulire gendese olunako lwalero nja kusoka ne Lumbuye Fred mu mutaginge njagala abereko amawulire nina mangi Fred Lumbuye Kajubi najja ne kubulira ku basajja bebawadde mission eyokuddamu okukwata Fred Lumbuye mukwano gwange noloza bya kusaga mukwano gwange Fred Kajubi Lumbuye mfunye amawulire olunako lwalero era njagalanga kubulire Fred Kajube Lumbuye. Lumbuye Fred integese dwako ambasada omupya gwe basindise mu gwanga erya take. Ambasada oyo yanga akwataganye n'abantu bano wa manga okuli Muhammad Nsereko okuli abamu abakola mu gwanga erya take. Kuchitebe cha Uganda Ankara n'abantu abalala bilioni 3 za afulumye okulaba nga basibawa okubanoonyeza where is Fred Kajubi Lumbuye era Lumbuye Fred njagala okutegeeza ebigambo bino tonna manya buzibu tonna manya choli inti government ya mwami Museveni jebuvuddeko bwe yalemesebwa okuleeta mu ggwanga erya Uganda kati batadde mu sente ministeriemu bwe kiba kyetaagisa okubuuka jetake kigenda kukolebwa era kekana akabadi kamulaba Muhammad Nsereko kagege ne ttiimu ye waliwo etteeka lye baataddemu ng'etteeka eryo lye ligenda okulaba nga lireeta Lumbuye era nga mu bwongo bwabwe obuyabayaba mu bwongo bwabwe obunafu bagambye tuteekemu etteeka omuntu singa abayogedde ebigambo ebyenjawulo boba kiyita kuvuma ng'etteeka eryo lisobola okupiikinga omuntu ne limuzza Uganda temulowooza tebabalimba nti basobola okukola etteeka eryo Muhammad Nsereko ne bamuwa livu nga lyakusaaga era ngenda bapulayingira ka audio muwulire kubanga mu kaseera kana amawulire genfuna mwami Museveni oye yabba akalulu ka Robert Kyagulanyi Ssentamu Museveni nga tetukulondangako ne ministeriemu Muhoozi Kainerugaba Janet Museveni baatuula ne bagambo ekyo ekisajja Kirumbuye ekigambo bye baakozesa ekyo ekisajja Kirumbuye kitulema tutya tuswala tutya sene ne tuziteekamu Lumbuye tulina okumuleeta wonna we tumuleetedde ajje bamuleete Uganda era Muhammad Nsereko mwetegefu kuba yagenza okiraba nti tagenda kudda mu paalamenti n'agamba obulamu bwe sente z'abaali ezo ez'okuleeta Fred Kajubi Lumbuye era mbagamba waliwo abawala be baasetinze bawerako 13 abaali nyennyonyi nga besaa sino bali mu kibuga bakiyita Aksalai era nga Mama Teresa Restaurant we baliire emmere baategeezebwa nti Lumbuye atera okuyitirawo era mu bigambo bino njagala sharinga video njagala mawulire gano gatambule mu mirasanafu bwe mbambirese mbambirese tulire mbozi Fred Kajubi Lumbuye ntandise nawe mu kigula luggi olw'abantu engeri gye bakwagalamu ntandise nawe mu kigula luggi olw'amawulire gano genfunye Lumbuye Fred wulire mboze eno era ogenda gitegeera bulungi Fred Lumbuye ministeriemu oyo bwe baatuula ne bagamba omuvubuka ono tulina omuvugira era tumukomeza omu covert style oba covert style eyo etagenda kusasamaza nsi era bo ne bagamba bajja kikola mu nkukutu bwe bakutuusa e Uganda balage nti wazzeweka bakwatidde ku kisaawe ekyawa eky'Entebbe era amawulire genfunye ne gandaga nti Lumbuye Fred olina okwebereramu baasomye embeera zonna z'olimu waliwo abeeyita mikwano gyo essaawa zino bagamba missioni luli yatulema ku luno missioni eyina okuguka era kigatto wange gwe nateeka mu Aksalai Istanbul angambye katongole mu mirasanafu tegeeza Lumbuye ekintu ekyo kimaze sigenda kukiddamu emboozi endala ate gano mabi ganakuwaza
Amawulire amalala genina banji mugenda gaulira ulire mbozi. Amawulire gano simalunji. Na ye mugaulira bulunji. Sawa mutagi ingire Edi Mutwe abere ku VDN. Mutagi ingire Nubiani Lee abere ku VDN. Mutagi ingire Bobby Young abere ku VDN. Mutagi ingire Chuma cha Yesu. Naba tubo na beba kuate kalangala. Olu kweruwa wededa, nsawa mbele kufidi yenu, baganda bange kambi ogere. Baganda bange kambi ogere. Sharing a message. Nubian Lee ne team, Edi Mutwe, mfuje amawulire, nga amawulire gano, eranga birimu pipeline, nga bigenda korebwa. Omwami gwe baita Guti, owa General Court Marshal, olunakuwa gulo batu ziza meeting. Isaut. Eya batu usibu wako. Omufubu kakakosa. Nagiri na mukoti. Guti nagaba abana ba nupu beitachi. Abana ba NUP beitachi. Omwana na manjiri ya mukoti. Kangaru koti. Ise guti. Ise guti. Omusajja na kuwemeza. Namu za mchala kubaita kiraka. Namu gamba. Abana bano banubian li Edi Mutwe balipotinga. Balipotinga ntineda seba mukama wange tebacha alipotinga. Na mugamba Nubian li Edi Mutwe. Tuwaba teka kwa buku wakuliso. Omuchala nga ya yokera nga ya tegeza Andrew Guti. Na mugamba Edi Mutwe Nubian li tuwaba teka kwa buku wakuliso. Obutasuka Uganda. Neba gamba Nubian Lee twamulabye nakwezo nibyo nane babirete bibozi kati Edi Mutwe Nubian Lee njagala kutegeza bigambo bino bamaze okuteekawo security abagenda okubakwata era nga kyavudde ku mulenzi eyalaze omutima omugumu nayimirya ku maguru ge nagamba Guti Nubian Lee bateekateeka kukwata mu bbanga eritali lya wala era nga bakuteddeko obusajja obukutambulirako nga baagala baddemu babakwate babagambe mwabuuka Beiru ffe twabawa Beiru mwe musigadde mukyatambula era temwalipotinga era ntegeeseddwako nti Edi Mutwe abasajja batandisedde okutambulira ku saluuniyo au kupaka view Edi Mutwe try as much as possible Edi Mutwe try as much as possible kubanga njagala okugamba ebigambo bino Edi Mutwe Nubian Lee abasajja banyivu kubanga mubakubye Museveni agamba uisi Nubian Lee gwanalengedde mu European Union ngafuwa oluzungu oluzibu Museveni agamba uisi Edi Mutwe Guti omwana kye yamukoze tukibadde tekibanga u omwana yalabisiza Guti na mwambulo buli mawa buli ku street kati abantu berolera o kuba mwakifananyi obulima wa Guti ne size jaina nga abantu bali kulibera bila bagambo ono musajja omunene bwati buli jaina kekana bwe kati kyekiri wo nti Nubian Lee abasajja bano batani soku unonya where is Nubian Lee Nubian Lee asula wa Nubian Lee tumukute tutya tumutadde tya mumbuse koga Edi Mutwe mukwano gwange njagala okugamba ebigambo bino. Bana basajja bateekateeka okubakwata okubazaayo ekitalya. Bateekawo ekintu nti mwagaana okuddamu okulipootinga. Bateekawo ekintu nti mwasukka ebitundu bya Wakiso ne mugenda mu bitundu ebirala. Era Guti ataddewo abasajja aba military barracks abali muleya abatandiso bafollowinga. Mission yeno eyingizwa mu waro boda stage eryawe kamocha erika abasajja basemwai nga abasajja bano babagambye mutubulire Nubian Lee motoka chemu yingiza mutubulire Edi Mutwe motoka chemu yingiza mutubulire Nubian Lee asula wa Guti agambye abana bano bamanyidde banyambudde kubanga kino ekiriwo omwana kye yakoze mbagamba Guti ayinza obutasigaza mulimo Guti kigatto wanga ngambye kigatto wanga ngambye sharing a video saagala muzanyo
Sheyali nga video mukwano gwange Nubianiri. Mukwano gwange Edi Mutwe. Bobby Yanga ne team jebaku wa tekalangala. Musigarenga muliba gumu. Eye gendo kuwele mandu se gendo kutuwala Museveni. I repeat. Nga mumira sana atati ya biduduma. Ulire mbozi. Kasokemba telekono.